Yo Gundam, yo get it! Hebye Steve, nzenga nzenchi aliyo. Nyo. Kakalamu, nze katesa wazino. Mulimu ebintu ebimu. Nga tuino sobolo bikola. Tugenda bikola. Tata wafasobolo kumule mirembe. Chema nye sawa zino. Nokera kumachaka ronova kwa BS. Jari chitobola musa nyusa. Chitegela. Nze pasta iga. Yanzija from zero. Butere, oliko mkutu wa Uganda biogere. Yonaje sinziro kuwa tenga otulava, otugoverera. Weba linyo weba lidedala. Okuwa tenga otuwe kumideko. Mumbera yonayona. Kubilizo subscribinga. Nekubizo sharinga. Nekubizo okomentinga. Comment section ye na te kwa ebera o kubera ngo wabula kubera nga oinecho ekigambo kyogere ekizamu amaani be kizimbe omuntu omwo mu lasi kumujjako eno oguno omukutu gwaffe disclaimer ya figa manti tugwa twakuteeka nga entertainment buli kimwe kibera mu neba kyogeddwako kibera kya entertainment mungeri omwo be lasi kusiga kuchayi ekyo kyonyagala tubere kiriya mu kyonga tutandika si kutandika ku okitegeera mu mbeera yona. Anyway, nze kakalamu the answer ambu tulaba onako olwaleero ejjo nabadde wano nemba wakoko ku story ya omusumba Pastor Iga nga nemba wakoko ebimu ku ebyo binagezezaako okwate nga musomako nengeri n'okukunganya information eno neri ku kikyali ekituufu naye oba oli awo saafuna mukisa gusheyalinga naye nnyo bingi gine ate waliwo abaana oba abantu abakoze ne Pastor Iga abamuyita even daddy bali ku excite muyita daddy omuntu watukira okuwa ekitiibwa kya daddy abakulinako bingi by'obwomuyambi era by'obwomuzimbye kati nga tuli mu kakoti kakaba abaana bavaayo ne bagamba nti daddy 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 kakoti ako ketuba twagala okufuna mu kaseera kano ensonga lwaki ntudde n'omukyala bamuyita Karo Emboseera kyetumutuuzizza wano agenda tuwa ku experience y'omusumba Iga yali ebbanga lye yakolako naye kiki kyali ekituufu ensi kyebadde temumanyi kale nkwaniriza oli munaku mbadde simanyi bwoti kitegeeza embeera ngirabye eddala nga yannaku kubanga kale gwe mmanyi saka twatandise dda okuseka anyway saba otubuzeeko eno njagala obabuzaako mwenna ngamba mutya mujebale gye mutuusizzaako engalo bwe mbaŋŋamba bwe nkugamba nti ndi bulungi nja kuba nkola embi olunaku olwokutaano lwe baasooka okutumikira pasita amasimu gange gaavuga gesimanyi na muwendo nga baŋŋamba kimu baŋŋamba tubulizeeko ku kalo gwe mukwano gwe pasita afudde to the extent nti ne Victor Kamenyo mwenyini yali amubise ku Facebook at first naye yabaa naakulaga kalo obadde oyogeddeko naye kwanza nagamba badde saba omunkubiryeko ŋŋendo laba ng'akyusiza posti abantu bakulinamu trust era abakulaba bamanyi nti olina bingi by'omanyi ku musumba kituufu musumba anyway kyensobola kugamba nti buli muntu abadde close naye amumanyi amumanyi cause si abadde omuntu nti akweka embeera ze nti ne bwokeera ku makya n'obeera naye close mwezi gumu oba otegedde Pastor Iga abadde omuntu ali open so buli muntu gw'osobola osanga abakola ku BSTV ab'omu chaachi babadde abeera nabo ennyo buli omu amumanyi Pastor Iga ku lwokutaano yali akyali mulamu yali mulamu kituufu cause olunaku olwokuna sawa nga bbiri ez'ekiro bwe bamutwalira mu intensive care unit naye ng'akyali mulamu on Friday yali mulamu ku lwokuna bwe bamutwala okakasa otya nti yali akyali mulamu because abagendangayo bagendangayo okitegeera ate omuntu bw'abanga akyali mulamu ku byuma byebaba bamutaddeko omuntu yenna obasobola okudetectinga nolaba waliwo kye baali bamutaddeko ekyuma ekiriko buno obuntu obabukola bwe buti omuntu bw'abanga akyalinamu entu nnonsi so byali bikyaliko nga kiraga nti akyali mulamu ompeereza audio ku lwokutaano ekiro awuliriza odiyo eyo yeyo musumba gyatuweereza enti wabunywanyi wange gwekola naye essula nyuga tugikube naye nga sikakasa kubanga omuntu gwebagamba nti yagenze mu intensive care unit ate okubeera nga akyayogera nedaba nga mbigatiira sibitegeera awo omuntu asobola okubeera mu intensive care ng'ayogera asobola bulungi nnyo era Pastor Iga abadde musajja ali strong ennyo
era aranye paka kusawe sembye yo paka kusawe sembye yo kubanga era ne mudwaliyo jabadde abadde kangambe achakole milimu je eja church neja tv eranga amasimu akakuba nabaga mukolebwa mutine bwe muti mudwali ya wow paka kusawe sembye nawe yanjwa ku EBS waliwe chagudde obwe chiti na kubesimu oba naweleza voice note mu timu ya EBS yes yava ya okay naweleza era ODA yo bobo juiza bulunji nyo yayogera nanga abana nge nchali mulamu abakozi bojuliza obulunji kozi nkomawo ya ngalaga kwegamba yali strong ndozi nali uliranga si yeyo muntu kutufu awe na kaka zelenga antipasa tucha mwine miaka angina mumazi na yenga rakumanti muntu abadde asobola kuhandling embeera zonna embeera yonna na yenga lawe ya joge ya mazimagani nitayari fine ya na ye yali agala okugumya abali eno ore embeera nga chima inti mwema ali scared ore chichiri wo nga mainti abamu ore chichiri wo balo woza anti tagenda kuwono chitegera bwe kyagwawo kya creating ebirowoozo bingi nnyo muffe ne mubituusa naye nakitegeera nti bamubise mudwali wow kiza nokwa kye kya mugoli yao banga nali manyi mwateekawo limiti ya information efuluma wabwirwe kumutuukako eyongere mu nafuya omuntu yenna ayagala ekintu kye mulimu ebintu ebimu byonasaba kukola kye kumuggyako ate era nga n'omuntu alabwa abantu kubangira bagenda nayo ne bamulaba tutuusa awo basumba banne aba tutu mufaba yindi be yakwatako bantu chikacha bagenda nga ne bamulaba kwechi nacho chicha tugobbi omuntu mukasera chemanyi misa chisema kula yagenda yo abantu basinga baba dene nsonga zaabo abasuma ate ne chilala pasa igabo ya rala they didn't inform everyone ne ya mwe gata amawe gata ambula ne wali nga tumanyi onje yeah. Mudwa yweli gata ambula but baite bagala mulaga kumpeo uchitegera ngera bali ne bintu emukwe gamba ibatagala ku exposing ate ne mbereri wo ngopinga ma radio si chamu uchitegera ya na dalansambia nga si chamu yingira yo era ngugenda yo nga chibela chikwetagisa nnyo uchitegera kusinza ku mbera je tulimu mwinacho ogatta ku chintu chokacho ke kya limitinga nga abantu okola chi okugenda yo so naba sawo ne bali mitinga abantu okumulaba ennyo okumwogeza okola chi kisobola okubayamba ko kubanga nga ye musumba ngo omuntu embera ze nga tasaba kulaba awo nti kangezeka kalamu ze nakatula kunyumya kuseka kitufu kitufu banga deni yo badonga banga jigenda yo kumusumba jali ne mutuuka no tulayo nakunyumiza bino nakunyumiza bibi gwe mwenyine agamba ati kangere muzeyi nenga acha yagalo kunyumya no era ne kubura dera bwato bwaba de paka abasabe batekawo restrictions mukasera kano otuka ku chachi badenda balesa kuyingiza mu bya abasumba bati waliwo ekigeza ko kubatinga kitambula au wanone wali pastor Jengo ngayi aina control mukasera kana cha ina control elimwe abakozi nembera inanga bweri kuba wali wamvuna of course aina control atesa wazino tetusa ne kuvayo ne tugamba nti wata ina control obali na chemanya ajirina na ye tetusa ko because sa zino you can't predict yeah and okuchinzina ne kumbera jalimu yeah. You cannot predict yeah. Kuchitegera okay Karo njagala kuta ne wankwadde bingi mbadde njagala okwogerako nawe musumba mukole de myaka emeka musumba mukole de myaka jigenda mukaaga myaka mukaaga kuba EBS yatandika November 2014 dadi kiva kuki lwaki dadi mwali temukya muzeyi teyatuganya mwita musoma teyatuganya mwita chi nga tumwita muzeyi teyabaganya mwita boss ya teyatuganya mwisa boss era kakala mwade ngoja ku EBS nga bwosanga pastor igana bana ba EBS ngola bidadala tata nga mubanga EBS family siwe wantu wobera nobera nga ali ku mulimu siwe wantu wobera ne wabera restrictions nga gola bezo ku mulimu katika kubuli echi ni muyafa ya ma TV ni media house ebyadala EBS jira soko kula bakongo mukoza avuddeko na akomao ya because pastor Iga
buli mwana abadde kawala kuvira damu revival band babadde bana pasayiga kwegamanga emberaze bwojja osobola okwekanga n'ogamba naye ono bosi kiki nga ye muntu ajja nabasanga mutudde muti ku ntebe n'atula wansi awo nemugezaako tula wansi nabagaa nda mudde walinze wembagala mbalabe baana bange tunyumye pasayiga nga ffe mikwano gye nkugamba nti emirundi olayika gy'otambudde kakalamu ng'otamulambivulu tulabye pasayiga tulabye pasayiga ng'abeera nnyo mu bantu pasayiga ffe tubadde mikwano gye nga ffe baana be kwegamba nga ye mbeera gye tutambuliramu ffe ebs tubadde tetukola nga tukola nti nga bw'obeera ne mukamaawo nga we are a family nga tuli baana ngeri embeera gyakuyisaamu ng'omuzadde bwe yandikuyisizza nga pasayiga n'ekiba kyetaagisa kukuba akukuba ng'akukuba nze olunaku lumu yankubako alina kyeyangamba okukola ku mpewo ne kinnema nansikayo n'ankuba ate nanzizaayo nga nkaaba ng'amaziga gamba mu maaso n'angamba ddayo bonna aswala ku mpewo at first kyasooka ne kinnyiga naye nga yali ansomesa nanga abona agendayo n'oswala ojja tegeera nga pasayiga ye muntu akeera ku makya embeera ze ng'akeera ku makya n'omunyiiza n'agamba nkugobe yakugobako n'akugoba nze apadde tangobangako nze apadde tangobangako lwansonga nti babapista tuko namanya baavaawo oko shani yavaawo oko aisha yavaawo oko bangi abamu abaavaawo okonaye ate bonna benjogeddeko abasinga bakomotebolagamba nti nakirabira ku ye nti pasayiga nga bwokeera ku makya n'agoba ng'ekira asobola okukubira n'akugamba oli otya ng'akugobye mwana wange oli otya tegeeza ddala asonyiwa manga ng'asonyiwa manga jaza yandize n'agamba ng'olina ky'omukoze n'agamba nti nkugobye n'okkirira n'okkirira n'ogenda enkeera nakukubira n'agamba jangu okole nga he's that kind of a person nga ze mbeera ze Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Ngakera kumacha ina statement lumuje yatugamba. Natuka amunyiza naye ndi muzadde. Muli bana bange. Nze sagala baula ya ulamu. Bwenkera kumacha munyiza ne ngamba ndi kugobye masi kugobye. Nesawe buba busungu. Kwegamba nga yeze mberaze. Nga pasayiga ye muntu atanyiga nga pasayiga bwokeera ku makya n'ofuna obuzibu nga hiza ddadi nga ye muntu gw'osobola okukubira oba mwenda gwa kiro oba kkumi za kiro oba munana n'omugamba muzeeyi kino na kino kintuuseeko bino bye muzibu nga mubivulu n'omugamba kino na kino kintuuseeko they and then nareactingirawo ng'asobola obutakutuukako but ng'asobola okutresinga obuyambi bwonna obuli okumpi nabagamba nti muwala wange ali awo ali mu mbeera bw'eti ne bw'eti nga bw'alemererwa era talemererwa afuna gw'asindika okuva ekawaala najja nayoyo pasayiga naw kalo saawa zino ebs ekyagenda mu maaso daddy wambyensi ki ekiddako eriggo ne ebs tv ebs tv ekyaliwo ekyaliwo kyemanyi kimu musumbalese ebintu ebisinga bisootinze ebisinga buli kimu ng'akigabanyiza buli kimu nga kiri sorted ebs tv ekyali wera ffe tugenda kukolanga kyemanyi okutandika ne next week tujja kuba tukola ebs tv nze nga nze nkyaliyo nnyo kakalamu nze kati essaawa zino mulimu ebintu ebimu nga tulina osobola obikola tugenda bikola tata waffe asobole okuwummula emirembe kyemanyi essaawa zino nokeera ku makya kalo nova ku bs gyali tekisobola musanyusa kitegeera nze pasayiga yanzijja from zero nali nakamala okugraduatinga yansomeseza media nakugamba buli kimu buli kimu nga bwe kirina okuba pasayiga muntu abadde ope ng'ayagaliza ng'akusomesa nga bw'asalawo nti kati nkutte ku gundi ng'abaakukutteko nze nali sirina kyemmanyi bwetulina ebs buli kisa buli mupresenta wa ebs
ngojeke sawa zino soda wabachala tukubade ko presenter ngali yakoya ku TV endala ngoba ina media house diali akole ezi byabana banja pavuye ko bakole wala kati pastor iga church kacho omuntu bwacho pastor iga yabade nga ye muntu ngabokela kumacha no funo muri mukagala awantu awalala ngola bachikolero kusinga ABS no jano yogera naye nga kutabulunji example one kusimba Banga ndali omukubire simagamba ali ate mandevu ali ate mwala wange karu so ngafayo kumanya omwana gwe yasindika ali ate ajali buliwo omukubire ati wali wano munga mwana ye mumukumire bulungi bwatu nabe nagenda anga kuchachi mwala wange jali ti jali bwatu musumba bwatu nga yeze mbera ze ngabukera kumacha nomba ndi muze infunye opportunity mwana bona ba Alex so kugamba Alex ali kusali ne mako waliyo divorce bonna wali no mwalo mwala gwenda bakusipa ko mwala mugafe iyo anifa kabale anifa bonna ngoli kokera kumacha nofuna opportunity ngezi hey, pastor zibi abantu bani no jano mugamba muze generation ye ngo kati yeah ajinda mu mukono yabana bali mabia abali mauli abali Mubuli media house yeah. Kwa ABS we yatandika he employed buli mwana atakolanga ko ku TV station yeah, na yeah. Buli mwana yali fresh yeah. Buli mwana ngapasa ga muntu akuwo mulimu nala bantu chakwa deto chifitinga nachikwambaza nachikwambaza ofitinge mu mbere fetuna mna fetu akolanga naye nga mtono nga gwe kati na program jayagala akolenga ya bantu abachi yavao eh je yakola na abuza chiche nsobola okolera omwana ono agejegejemu buli lunaku nga mugulira amata nga muli nno babita atya conflicts bwe bitone babi mukubirango omwana okitegeera nagejemu asobola okurichinga we yali amwagala kati pasega yabadde omuntu wato nga bwaba alina kyayagala okuzimba nokkiriza nga tasaba kutaki kuzimba nze nkoledde ku ABS Kabalama nga simanyi bwe bagula lugoye lugenda ku sho nga simanyi bwe basasula bbiri ya ddwaliro kugamba ebintu byonna nga abitukolera byonna amaali wata kumuyita dadi byonna nga abitukolera mwena nga muyita dadi dadi ninayo mukwana gwa omulala bamuyita Bobra nabukemi ali mu mawuli naye nayoza dadi dadi afunde ko namusanze jonga amaziga gamuyita dadi afunde ko ngamba Watch it, daddy, you're good. Pastor is worthy of greater praise. Didn't you? I want to have more money about you. I want to have the clothes now. You're so good at it again. Ninga Pastor Iga, you're more than to have the kind. You're more than to have the irreplaceable. You're more than to go to so well again again. You're more than to have a Mubasumba. Mubasumba. I don't know what you're talking about. I'm going to go to the house. Ngakubira we simu nze mba kusimba sawa 10 akimanyi bali sawa 10 nda chikabiri mantuse ku TV bwatuka mu kamera bwatuna mu kamera bwati ngatandaba ngakira wansinga bavuza bana enalo mumuliza obo lyawo ngakubira simu ngagamba oli wa golu dewa oyine chikutuseko bwatu pasega wabadde ngatachikola kunze na yebona buli mwana ali ekawala na muita muzee bonna oboli wa muchachi owa wachi nga ye abakozi batuka kuba boss na ye pasta ye obo mukubidde sawa mmeka obo mugambye eki nga ye muntu akuba olwali n'abakozi ye muntu gw'osanga nga ayina essowaani gy'akutte nga alya n'akwata gwe n'agikuwa ye muntu akusanga ng'otudde bw'oti olina ekintu ky'olya n'agamba jangu wano tulye babiri kireeta omusaba lunaku lumu nagendayo okola nga ndowooza agenda kulya alya nga supasita bano abalangira n'atumya emmere oba yali ya 14 wansi nga bagireeta mwena nga mutuddeawo n'agamba mwe mugenda kulya kye tugamba musumba twali babiri ne Daniel oli w'NBS
Nimugaya musumba tugenda kulya yo ku twagala yo ko kulya ko kucho kulya lefe tuwe kuisende nti mwagala kulya cha misala cha mbeka nti chetani. Na seka na gaze didde nkumi nya. Nga ye bwacho. Ngera emmere ye. Banonga mato wafumbe emmere ka wala baina restaurant. Oyi wo wa wansa. Iranga yabagamba mulooza kati ani ayina emmere nnungi. Naga abalete emmere tulye. Nga jalya. Kwegamanga si muntu eyeegulumiza. Nga abatwala ya mwenna okumanya nti muli ku level eyo. Nti muzadde, muli baana, family. Kitalunyo. Ekyo musumba pasta yiga bingi bye tulina okwogerako naye mudu ekyali ntono. Oboolyawo tunafunayo akadde akalala. Kale ne twongera okwogeramu nko naye. Kasibira ti n'abakozi bano bali bulungi. Yeah, gye bali they are fine. Era bakyaliwo nnyo ku FBS. Bonna we bali. Just era nga bwemanyi omuntu ng'oviiriddwako omuntu. Papa Sayiga abadde part of everyone. Nga yafuuka kitundu ku bulamu bwaffe. Manda biri wapista tu na bonna kitalo nje kitalo dala ABS family mwenna mwenna abakozi abasaidi zeyo na abagoberezi be kitalo nje kitalo dala singa kumanya nyo ku side ya TV be madensi ngo kwatagala na binyo ne kitalo nje kitalo dala oboli awo mukama omwe ogwo mugenzi mukama agumuza mirembe. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.